Tubeeko bye twogera, bassebo ne bannyabo, tebireeta obuzibu. Mwe mtuwaga mmwe. Abantu b'e Masaka bwe mutyo mwawaga Mpuuga. Bwe mutyo mwatuwaga mmwe, bwe tutuuka eri temudda. Tubyogere. Anzigyeko ne kooti, kirabika kati birigenze serious. Gijjeeko kuba essaawa yonna otuuyana. Eh? Otuuyana. Kanzijjeko tubyogere, tuddeyo tubyogere, ekiba kibe. Bannange, newaddeyo di Masaka, kyonna ekintukako abantu b'e Masaka mulwaniriranga. Ayi Katonda wange, I need a miracle, nkolerayo ekyewunyo, nsabayo ekyamagero, mpanisa emikono gyange, nsabayo ekyamagero. Okay. Osaase ekibanja kyaffe. Tulina musenze gwe twasenza, mwenna gwe mwakkiriza tumuwa ekibanja kyaffe alimeko obumwanyimwanyi. Ekibanja mwakimuwa ngera bwe mwakkiriza alimu omumwanyimwanyi, ensizo ne bwetira omumwanyimwanyi. Naye muzeeyi gwe mwasenza yavuluga ebyo bye twatesa, Uganda yonna gikyobodde, yeefuza ekibanja kyonna. Tusabayo ekyamagero, okole ebyamagero. Ono Museveni gwe twasenza mutwale bobote gye bagenda. Tuwanise emikono gyaffe, tusabayo ekyamagero, sabayo. Ku kyalo kyaffe. Eh! Otaase ekibanja kyaffe. Wamma tuwanise emikono gyaffe, tusabayo ekyamagero. Ttaka ku kyalo kyaffe. Otaase ekibanja kyaffe. Ayi Mukama Katonda wange, ye bwagaba obuyinza wekka bewabuwa e Uganda, basukka emitima gyabwe gyavunda, tebalina kisa ku muntu yenna, bali eyo befaako bokka. Baganda baffe babawamba, obulamu bwabwe basiranya. Edi muntu oyo bamuwamba, Bobiyanga bamutwala, Okinga Kivumbi bamutwala, nange simanyiwe buli kyejja. Ne bakola amateeka kyokka ne bagamenya ate era bokka. Emiranga mingi eka, Bannayuganda bakyera. Tusabayo ekyamagero, okola ebyamagero. Ono Museveni gwe waleeta mutwale bamini gye bagenda. Tuwanise emikono gyaffe. Sabayo ekyamagero. Ku kyalo kyaffe. Otaase ekibanja kyaffe. Mukama, tuwanise emikono gyaffe, tusabayo ekyamagero. Ttaka ku kyalo kyaffe. Otaase ekibanja kyaffe. Ninayo omukwano gwange Bobi Wine, mukwano gwange, buli awagira mukwano gwange, obaana beku mikono gyange. Buli awagira mukwano gwange, Kyagu mukwano gwange, nabe ku mikwano gyange. Manyumize ku mukwano gwange Heleni, yali mukwano gwange. Naki yali mukwano gwange, Heleni yali mukwano gwange. Manyumize ku mukwano gwange. Manyumize. Naki yali mukwano gwange, nga namuwa omutima gwange, naye yampa omutima gwate. Yasooka kuba mukwano gwange, nga bya just mukwano gwange. Bawulira. Bambi kakwano kange Heleni, kakwano kange kankubira, kakwano kange tyoli otya lweyini wange, konze ntyo ntyo ntyo, gwoli otya nakimuwa. Ankubira mukwano gwange, tyoli otya lweyini wange, nkonze ntyo ntyo ntyo, ye gwoli otya mukyala wange. Nsabayo kyamagero, okole. Ttaka ku kyalo kyaffe. Otaase ekibanja kyaffe. Mukama, Tuwanise emikono gyaffe. Sabayo. Sabayo ekyamagero. Sabayo. Ttaka ku kyalo kyaffe. Otaase ekibanja kyaffe. Mukama Katonda wange, kolayo ekyamagero, okole ekyamagero, okole ekyamagero. Ye gwakola ebyamagero, tuweeyo ekyamagero. Ab'e Masaka, ebyamagero, akole ekyamagero. Tugaye omuteeketeeke. Otugayo muteeketeeke. Nakiri awo mwe. Nina, ogambye atugeyo omugezi omu. Mwe bwe mutyo mutuwaga. Bwe nadda e Kampala, simanyi oba ntuuka, ensigo zange kati mpulira zintujja. Mwe museka, musanyuka, bantu mmwe. Mbwe mala mwe mujja kudda eri mutunde ensenene zammwe, nga nze eri eri bandeega. Bakuyuzaayuza. Banga jambula. Kale nja kubeera eyo nga ndaja nakimu. Abantu b'e Masaka munvudde. Naye bano bagenda kuwagira, bano bamaanyi. Eh? Free rein, free rein. Abakazi bagenda kujja bajjemu obuleega. Abantu b'e Masaka bazangisa ggwe. Teweesiganga mukazi, weesiga omulala. Abakazi tebabesiga batte. Naye abantu b'e Masaka bano mbeebaza. DJ mugenda kunkubiramu akagundi akadodi. Bano babanyumiza, omanyi saddamu kujja Masaka okuva okulonda we kwaliwo. Bakola ekintu eky'ettabbu, okimanyi? Abakazi bakyusa mu kulonda, bano bakyusa kampeyini boolaba. Anti twalinga mu kampeyini ng'abakazi balaba babba baabwe nga bakomyewo. Ng'omukazi bwebeera ng'oyingira ali omusajja. Ndi musajja. Abasajja bonna ab'e Masaka bayingiranga mu nyumba nga abakazi bawoza kimu. Mukuba akadodi tulye, kubamu akadodi tulye. Hey Bobby Bobby, hey Bobby Bobby, hey Bobby Bobby, hey Bobby Bobby. Abakazi b'e Masaka mwekubira engalo ez'amaanyi. Naye n'abasajja bagezi. Omukazi bwe yajjanga nga omusajja akomyewo, omukazi nga hey Bobby Bobby. Naffe abasajja twabanga creative. Bantu b'e Masaka bayiiya. Bwe yalabanga omukazi ng'ayimba ya Bobby Bobby kulo, nga naye akandula eddoboozi. Najja ekyagulanyi. Ekyagulanyi. Naye ekibi kyokka ekiri ku bantu b'e Masaka ng'ogyeko amaalo. Bannange. Teweegaana. Teweegaana. Ow'e Masaka. Teweegaana. Amaalo juu. Okuleka nga tolina mmotoka sirabe yeegaana. Mawulana. Omuntu w'e Masaka nga talina kuswaza aba tawulira mirembe. Asobola. Ow'e Masaka ne bw'omutwala e London, ne bw'omutwala e Kenya, ne bw'omutwala Olaba twasaba nnyo Chosen Becky ne tusabanga Mukama. Chosen Becky yabadde Tageza taswaza. Tuba tuli awo nga taata we ali ku live. Taata we, taata we kanisa. Sigenda vaalo nga Becky gy'asula. Mawulana. Mugenda kunaga taata Chosen Becky gy'asula tulabeyo. Basore banyabo kambawe enjawulo wakati w'abantu abaafuna ku ssente. Abali eyo mu ordinary. Mulaba abantu abali mu VIP wano. Mukama yabasuumuusa, yabawa ku ssente. Oba bantu mubakubira engalo ez'amaanyi bano bokka bano. Eyo tebo ya bbeeyi ssebo. Eyo yakakadde si bwe kiri. Naye balina ssente. Naye obuzibu ab'e Masaka enfuuwa yaabwe entono. Enfuuwa embi. Tugenda e Masaka ng'anoona ali atambulanya microphone. Obala abaana bali mu VIP. Bwe banaggulawo amazina, enzina yaabwe bazina nga bakutula ne business. Abagagga bakutula. Okitegedde? DJ tukubiremu awo akantu konna. Tukubiremu ekiringala kyonna awo. Oba DJ kwoli? DJ konna mutulye, tukubiremu ekiringala. Kandaba kiggale. Ne ka DJ nga kato. Tekatukwatira abaana ako. Yo wa radio munnaye. Kwali? Bas. Kulo. Kulo. Basabale bannyawo bano bwe mulaba mu VIP. Bwe baba balya ssente zaabwe bazina amazina mu bbaala nga banyumirwa. Ekyokubiri nga bakutula bizinensi. Ekyokusatu omugagga olaba alina ebizibu bannaaye ekikaabya omugagga omwavu kitta mutte. Kituufu. Kasobola omugagga ng'alina ekizibu kikaabya omwavu afa bufi bwakifuna. Ekyokusatu omugagga asobola okuzinira essaawa nnya mu bbaala nga tavuddemu wadde akatuuyo. Wadde bwe kati kuba DJ. Bosco, oli otya? Ngasanyusa okukulaba. Ogamba otya Maggwa? Obadde obuze. Mbadde mbuze. Obadde waddawa? Mbadde Canada. Canada, aha. Nagenda okuleeta helikopita yange. Helikopita, Ne bagizaayo nga tekuli Saidi Mira. Ali bali mu bbaala bakutula business. Owaye? Wangi. Nabadde ne trailer 7. Endala ennya zafunye accident ku lw'e Masaka. Okoze otya? Oluguudo olwo lwatubeerera. Kya accident simanyi lwaki nnyingi. Ku Lwera. Zafugudde naye ndi mu insurance. Bajja bikolako ebyo. Bajja bikola. Sifaayo. Bakutula business. Olwange. Oli omuwala gwe nawasa e Masaka ku lusozi. Omukyala gwe wawasa e Masaka. Fatuma. Fatuma. Yazaala abaana 6. Eyanzaalira. Ng'abaana si bange. Abaana nga si babo. Nga si bange. Kulo, wamukoze eki? Namutuze. Omugagga azina naye nga yasse omuntu. Wasse omuntu. Namutuze nze. Abeewaabwe tebakulondoole. Bansanyukidde bampeereza n'ebirabo. Mbuki? Baali bakikoowa dda. Owaye? Wangi. Nange kinnalwoga kye najja e Masaka. Mwana tukyansize siriimu. Linda ekyo ekizibu kinene. Omugagga katono. Tujja kumira empeke, nja kumira empeke. Ojja kukola ki? Nja kumira empeke. Ai, pulo, siriimu Omugagga owulira ebizibu nga bitono ku ye. Genda mu kirabu ambiyansi Waawo. Bannamasaka bali omwo bakaaba ekizibu n'owulira nga ddala kizibu. Koona DJ amazina ge gasooka okyuka sabula. Nga bakuba eki omanyi kasabala mwana waabwe Suna Ben. Sula! Masumba! Sula! Musumba! Oli otya? Ndi bulungi. Wavuddeyo mu kkomera mbwa ggwe. Asiya navuddeyo. Wangi. Saakulabye mu kalulu ka bwa chairman. Eh? Akalulu k'obwa chairman. Chairman yabba ente yange. Bannange. Kati ab'e Masaka batandika okwogera ebizibu ebibaleetera ebizibu. Nga banyumya emboozi ezibaleetera ebizibu. Walabyeko ekizibu nga kikuleetera ebizibu. Koona koona koona. Yongeza piki, yongeza piki, yongeza piki. Owaye. Wangi. Sajje sajje. Eh. Wawulidde Muhoozi bwe yawambye Muwanga Kivumbi? Ani? Muhoozi. Ebizibu ebibaleetera ebizibu. Muhoozi yakoze ki? Tonnabiwulira? Nabiwulidde. Muhoozi yawambye Muwanga Kivumbi. Yabadde amugamba ki? Eh? Yabadde amutwala wa? Muhoozi yawambye Muwanga Kivumbi. Yabadde amutwala wa? Tubeeko kye tukola ng'ab'e Masaka. Bongereko ebizibu. Owaye. Wangi? Tusseewo embeera. Yamuwambye. Yamutute mu basement. Kale. Owaye. Wangi? Tolina ky'okoze? Tugenda kukola bw'osonda maanyi. Osonda maanyi? Eh. Gwe. Wangi? Mpulira mbu muzeeyi akaddiye. Embeera ye si nnungi. Obadde oteesa otya? Tubeeko kye tukola. Mwangu wa kutuga. Mwangu wa kutuga. Mwangu wa kukola ki? Tuseewo embeera nga Bannamasaka. Ebizibu nga bibaleetera ebizibu. Owaye. Eh? Omanyi Muwanga Kivumbi gy'ali? Oba ali mu basement? Naawe gy'olaga. Gy'olaga. Anaye Bannamasaka. Bannamasaka jju.